Okusinziira ku tteeka erifuga abakozi n'abakozesa li Employment Act 2006 akawaayira kwa musanvu akawakatirwa akokuna n'etteeka ku nnambika y'abakozi mu by'okukabasanyizibwa li Employment Sexual Harassment Regulations 2012 buli mukozesa yenna ayina abakozi abasukka mu 2-5 ayina okuba n'ebiragiro oba amateeka agaluma ku nsonga y'abakozi okukabasanya abalala. Okusinziira ku mateeka okukabasanya omuntu kikolebwa mu ngeri ssatu okuli okuyita mu kwogera, okutunuulira omuntu mu ngeri ey'ekikaba emumala k'emirembe n'ekisembayo kwe kumutigaatiga oba okumukwatirira. Okutuuka ku busomyo bw'ensonga eno njogeddeko ne bannamateeka okutubuulira amakulu g'ekikolwa eky'okukabasanya mu ntaputa y'amateeka. Kwe kuba nti omuntu akuwa kye twandiise mu luzungu unwanted sexual attention nga gwe toyagala naye nga ayina byakola ebiraga nti agezaako okusikiriza, okusendasenda, okuba nti mutandika enkola ey'okulabagana ng'abantu abakulu. Silaje Katantazi okuva mu Senkumba and Company Advocates agamba okukabasanya omuntu naddala ku mulimu musango munene era nga tekyawula musajja na mukazi bonna gwe bakwata kyekimu. Ebiseera ebisinga abakozesa olw'okuba ng'abeera ne power n'amaanyi mangi okusingako ate olumu nga toyagala kufiirwa kalimu yatera okukola ki okukabasanya kakati gwe subordinate gwali wansiwe. Era bakyala bangi babadde victims to sexual harassment eky'omukisa eby'ennaku zino ate n'abavubuka bangi kuba kakati ennaku zino waliwo n'abaana abalinzi abalungi nga babakabasanya. Atubulidde nti newankubadde etteeka ku kukabasanya terirambika bubonero bwankukunala kw'oyinza okuvunaanira omuntu naye waliwo ebikulu omuntu by'agwana okwesonyiwa bw'aba waakwewala okugwa mu bukambwe bw'etteeka lino. Olumu n'okusembera obusembezi okumpi n'omuntu eyinza okubeera form ya sexual harassment n'osemberera omukyala mu space ye okwata omuntu mu kiwato tukitwala ng'ekyokusaaga wano naye ye mukyala mufumbu wa kitiibwa akuuma ensaze lwaki omukwata mu kiwato. Abantu bangi okwemulugunya kwa bannaabwe bakutwala ng'okusaaga munnamateeka agamba nti kino kiyinza okusuula mu nnyanga kubanga gw'olowooza nti asaaga yandikwa wawabira nga gakumyuka. At what point does it become sexual harassment? Ekintu kyonna bwe kiyitira okugeza singa buli ssaawa omuntu ojja n'omunyonyogera n'akugamba gundi nno embeera eyo sikola ki sijagala kuba oyinza okukikola nga kiringa kyakusaaga ne kasita agamba nti sikyagala gwe n'ogenda mu maaso n'okikola oba n'otandika okugamba weekoza biki mba mwagala biki it can translate kisobola okukulinnya ne kifuuka sexual harassment. Abakyala bangi batera okwambala mu ngeri etengula abasajja ekibawaliriza okubaweerekereza ebigambo oba n'okubakwatako kyokka munnamateeka agamba nti kino toyinza kukiwa ng'okwewozaako singa omukyala oyo akuwawaabira. Ennyambala y'omuntu teyina kuba nsonga lwaki otandika okukola ki okumukabasanya oba okumukwatirira kubanga tetulinayo tteeka ligamba nti nno okwambala obubi musango yadde morali mu nsa si kyampisa tekirabika bulungi but that is moral. Okunoonyereza kulaga nti abantu bangi bayita mu kusoomooza olw'okukabasanyizibwa kyokka ne babula we bawaaba munnamateeka atubuulidde emitendera gy'oyinza okuyitamu bw'oba waakwekubira nduulu. Okugeza singa mukozi munno yakikola osobola okugenda ewa supervisor wo ayinza okusindika ewa mukama we oba managing director ne webibanga ebyo byonna bigaanye osobola okuloopa ewa labor officer kati ate labor officer bw'atuna mu nsonga ezo nezimu n'agaana okukola ki okuzimaliriza era osobola okugutwala mu industrial court. Newankubadde omusango guno gulabwango ogw'okusaaga guliko ekibonerezo ekiyinza okwebasa mu nkomyo singa gukukka mu vi. Basobola okukufayininga 6 currency points. Six currency points zibanga 12,000 oba okusiba emyezi esatu oba byombi. Okunoonyereza okwakolebwa abakugu okuva mu University of Pittsburgh mu America kulaga nti entiisa omuntu aba ayise mu kukabasanyizibwa gy'ayitamu eyinza okumuviirako ebirwadde ng'okwennyika mu birowoozo okukabirirwa kiyita stress obuzibu mu kwebaka
pressure songa n'abalala batuka n'okomya okwekkiririzaamu. Prisca Namulema, agafeyo ku Spark TV.